akakumbi wekali mu mwezi gw'okuna omwaka guno twakulaga emboozi abakulu ku disitulikiti y'e Mubende nga batongoza okuzimba ebizimbe bya 2008 ku ssomero lya Regular Primary School erisangibwa mu ggombolola y'e Kasambya oluvannyuma lw'ebizimbe abayizi mwe baali basomera okukwata mu 2004 ssaako omujjuzo ekyali kitadde obulamu bw'abayizi mu matigga. Embeera teyali nnungi ya classes, omusomesa talina bw'ayita okulaba ng'atuuka ku mwana omukati tewaliwo musomesa kulambula baana mu kibiina kubanga talina w'ayita omujjuzo gwali mungi. Omulimu gw'okuzimba gwaweebwa bakontrakita bataano okuli Benchmark Technical Services Uganda Limited, Uganda Electro Company Limited, Jemova Enterprises ne Delfa Uganda Limited ku bukadde bw'ensimbi 5 era nga bino biguddwawo olwaleero. Hanifa Nambozi nga ye mukulu w'essomero lino agamba nti kino kyakubasobozesa okuyisa abayizi obulungi. Wa 4 classroom blocks nga ziriko ebibiina 8 physics class mulimu abaana 158 ate ng'eri one stream kakati obadde otuuka mu P3 ngo ne woyimirira musomesa waayimirira ng'asomesa wajjula okugaana naye kakati era bali mu kilaasi emu bayingidde ebizimbe ebipya naye at least there is space. Ono wabula alaze obwennyamivu ku ntebe entono ennyo ze balina zagamba nti tezimala okusinziira ku muwendo gw'abayizi balina mu ssomero. Essaawa zino tulina desiki 2-1 nga tusuubira mu nti muno abaana 6 basobola okuba nga balina we batuula kaakati abasigadde baba tebalina we batuula ne tuba nga tulina gaapu ya desike 128. Abakulembeze bagamba nti essomero lyatandikira mu mbeera eteyagaza ng'abayizi basomera miti olw'ekitongole ky'obwannakyewa ki Action Aid ne kibawa ebizimbe wabula nga byali biwedde ku mpagala nga kati abaana baabwe bakusomera mu mbeera eyeyagaza. Essomero terikomye ku bizimbe byokka naye ne standardi wano erwegula eriwo era etulabisa nti ddala lwegula erina kyegendako era jjo disitulikiti bye yatudde ne bagironda essomero lino balironda okuba nti model school mu Kasambya kawundi. Akulira okulambula amasomero mu disitulikiti y'e Mubende asabye abasomesa okukola omulimu gwabwe kuba gavumenti yo emaze okutuukiriza obweyamo bwayo. Ono era agamba amasomero agali mu mbeera embi gakendedde e Mubende. Abazadde b'erwegula babadde beekwasa nti abaana tebalina we basomera, abaana boosa tebalina we baliwo mu biseera by'enkuba nti enkuba ebakuba ekola ki naye kati eky'omuzibwa kuweddewo. Tusigazza bwe kulaba nga tusomesa abaana nga bayita mu ki bulungi wano. Wensabira abazadde ekikole ekyetaagisa gavumenti emaze okikola ebizimbe ebikoze eki ebizimbe kati kunanyira waffe kulaba nti omwana yenna yenna ali mu kyalo abadde tasomea atu ajja wano erwegula asobole okukola ki okusoma. Mbaka Pulezidenti Mubende Umaru Lema Wiya mu kutongoza ebizimbe bino asabye akulira abakozi ku disitulikiti okukakasa nti buli muntu alina kyakoze asasulwa. Baawo tebasasula abo nga tebannasasula bantu bano ssente ze baba banja kubanga twalina owekabbo yabba abantu baffe ate tujja mutwala mu kkooti naye bano tebajja basasula nga tebasasudde baki. Amasomero mangi mu masoso g'ebyalo aga gavumenti agali mu mbeera embi ageetaaga nako okuddukira abayizi basobole okusomera mu mbeera eyeyagaza. Babrana Reso, Agafeyo ku Spark TV.